Atsoma tuko pro gen media abantu bulijjo okuvayo ne bateeka akakiiko ka human rights eyeggwanga eya Uganda akatwalibwa omukyalo oyo Wangadya okubanga atimotu alikulira yafesi yoba chairperson obwaka akakiiko bulijjo abamo bayinza okuba bebuza omukyalo ono bichi byazze akola atimotu kyaddaki onako olegulo yekubye omusumali mu kugulu oluvannyuma ate olwomu owanupu amanyiddwa nga Eric Mwesigwa atimotu kigambibwa okuba nti ono yawambibwa drone olwamutwala atimotu ne bamukwata ne batandika omutulugunya nga pasi waziraba bazimuyisa ku bifuba ne bamwokya yenna yenna nga bw'okiwulira ne bamukwagula ne sengenge atimotu embeera nebanga nzibu nnyo naye akakiiko kano jukira kavaayo ke mabega nekagamba nti abanopo ekigambo arrest ate be bakifuula abduction ate ye tamanyi nti waliwo ne torture yonna mu ggwanga lino erya Uganda so abanopo bageza kufuna sympathy bino byonna yabyogere mabega kaawo naye omukulu Eric olwavuddeyo nayogera bwino mungi nnyo ng'abasajja baze bamutulugunya nga bamubuuza ani ateeka omusimbi mu Bobi Wine ate pulani ki Bobi Wine zaina endala na mbele yo okusinzira ate ku screenshot wano efulumye na kigambibwa kuba nti bano bennyini bavuddeyo ne bagamba nti ebifaananyi ebyo mbu babyeditinze ebyomukulu mwesi atumwesi je era nga bagamba nti investigation egenda genda maaso n'akakiiko kanaka Uganda Human Rights Commission okulaga nti ate omukulu ono oba victim ono ate mbu bakozesa fudukala ne batandika okukyusa ebifaananyi ogezaako okulaga nti biwundu nagamba nti twamanyira obukodyo bwa nupu okubanga atimwatu abagala kye bayita sympathy card naye ate mbobo tibagenda jibawayadde so byebyo ebyomukyalo oyo Wangadya naye nga kafuluka kyatusumbwa muko naye tujja kuba tusigala tubawa updates likinga commentinga era subscribinga.